Mbalamusizzaako nnyo mwenna abangoberera ku mutimbagano. Abalamusaako nze Kanoonya Juma, omulangira w'e Bukerekere. Abaganda bagamba nti entate tezaalwangako, amakondeere bagafuuyira sseguku, ng'enkumbi eyagalima bakweka. Nga bulijjo nze ntuuka na kyakuyiga. Tugenda kutunuulira ku byalo ebyasibuka ku miti. Gwe wenna ayagala okuyiga nange ku mutimbagano, oyita kasaalaba 256 751 47 61 9. Omuti guno gwendiko ne wemba sikulaze masanso, abasalamala bananjulira. Omuti guno guyitibwa kirundu. Omuti guno oguyitibwa kirundu gwe gusibukako ekyalo ekiyitibwa Ddundu. Ekyalo kino Ddundu kyalo kya Balugave, era kwe kwali omwana wa Mukiibi gwe baali bayita Kyabasinga, yabeeranga Ddundu mu Busiro. Era ekyalo kino kiri mu Busiro. Kwaliko ettibwa eriti nga ddene erya Kirundu, ne bagamba nti awali mu Ddundu, mu Ddundu. Kale nno mmwe mwenna abawangalira ku kyalo Ddundu, guno gwe muti ogwa Kirundu ogusibukako ekyalo Ddundu.